Sebazibwe abooluganda mwenna bannaffe bali ku mukutu gwaffe ogwa Facebook live ogwa Revival Bodies Knowledge Church oba Revival Bodies Knowledge Foundation Mission. Tubaniriza nnyo mwenna bannaffe ku mukutu gwaffe guno, era nkusaba buli omutegeeza muno nti omusumba Balyewuunya owa Revival Bodies Knowledge Church Kawempe atuse ku mukutu gwaffe ogwa Facebook live. Temya ku munno omutegeeze kyekigenda maaso, tusobole okubaako ekigambo kya Katonda kye tugabana, olw'okuba nti kati essaawa eno twogerera tuli mu biseera bya muggalo ku luuyi olw'ekyaki. Tetulina busobozi bwonna bukkirizibwa kukuŋŋaana awamu ng'ekyaki, era kirungi abooluganda ffenna tukitegeere bulungi nti ekkanisa zonna nzigale, era si kirungi kusanga muntu ate agamba nti nze ndiyo mu kusaba. Ekigambo ekyo si kituufu. Tukkiriza nti Katonda yakiganyizza n'akiyisa mu mukulembeze, kati ffe ekitukwatako okukigondera. N'olwekyo tugamba nti buli muntu wulira emirembe okusabira ewaka, mwekuŋŋaanye nga bwe muli mu maka gammwe, bwe musula waka musabe, oba kusiiba oba kukola ki, byonna bisobola okukolebwa, naye tubikolere buli omu waka. Gulupusi zaffe tuyita homuseeruzi ebyoto ebyowaka nga bikuŋŋaanya abantu, oli najja n'omulala najja n'omulala najja, era nabyo tibikkirizibwa kugenda mu maaso kubanga nabyo ate kukuŋŋaana. So nga ekigendwa ky'ekiragiro kyagenderedde buli famire ebeere yokka yeeyawuleko, si mu bubi ate si kigenda kutwala myaka, kigenda kutwala ennaku 42. Tukkiriza nti nga Katonda bw'ali omulamu tezijja kusukkamu. Kale buli famire esabire waka, kifuule kitwale nti olunsi ebintu ebimu ffe tuba tetubitegedde, naye Mukama wali olwaganya omuntu nti weeyawule. Olumu n'obeerako wekka, olumu kakati weeyawuleko, obeere nga ggwe ne famire yo, oliidinga abantu bo, abaana bo bonna, kuba buli abali masomero bonna bali mu kukomawo. Kulembera bulungi abaana bo, kola puroguraamu ey'okubuulira, ey'okutendereza, ey'ekigambo mu famire, mu nnyumba yo mwennyini. Kati si kiseera kyagenda ku kyaki, nakyo kikkirize nti wewaawo omanyi Bayibuli Yakobo yagamba, Yobu yagamba nti olowooza wa Katonda tunaafunangayo birungi byereere. Kale we twogerera waliwo kye twafunye nti tetugenda kukuŋŋaana. Kyabaddewoko omwaka oguwedde okuva mu Maaci okutuuka mu Novemba, twali tetukuŋŋaana, naye kirungi Katonda yabeera wamu naffe. Era tukkiriza ennaku 4 nazo katukkirize nti nazo si nnyingi nnyo, era nyingi mu butakuŋŋaana, nyingi ddala, bati tugumiikirize tugume. Tuweetaagisa nnyo kugenda kati eno n'eri. Waliwo ababbirira n'agamba nze kangende ku kyaki atogeranga negundi kati mugenda kumaliriza mukuŋŋaanye mu kkanisa ate nga ziri closed by the president. Kakati tusobola ate kubeera muntu ate atamanyi bulungi nnono za Bayibuli. Ennono za Bayibuli zitugamba okugondera abakulembeze, kitubalirwe okugondera Katonda, kuba Katonda okusinza mu Daniel 4 yakolera mu baana b'abantu. N'olwekyo tubeere careful, tubeere tugumiikirize. It's painful but tukiyimiriremu. Zijja kuggwako, tujja kuddayo tukuŋŋaane. Bannaffe abannamukutu baffe, abannaffe aba Revival Bodies Knowledge Foundation Mission, kituufu tubadde tulina olukuŋŋaano lwaffe lwe tuteekateeka erukunjiri Kepson Zen. Kati era olukuŋŋaano olwo terusobola genda mu maaso kati. Ze zimu ku nkuŋŋaano era ezastopingiddwa, naye tekitegeeza nti lwaggiddwawo. Wabula ennaku zaffe ze twali tuteeseteese enniga 25 ogw'omukaaga 2026 tugenda kuba lukunjiri. Ezo zo zaakyusiddwa okusinziira ku kiragiro kya pulezidenti. So ennaku endala tujja kuzirangirira nga ennaku 42 tumaze zivaamu
kati tujja kutuula era nga olukiiko lwaffe olwa ministry olwa Minson Council yaffe ejja kutuula zeni tusalewo ennaku endala mwezi omulala tunabeerere ku njiri. Omuntu yenna abadde yaleeta sente weziri zikuumiddwa bulungi era bakola ku sente zigenda kubanga zeyongera okubeera nga zibeera ku akawunti zibeereko. Ate n'omulala agamba nti nze kansasule zibadde z'olukuŋŋaana lwaffe nze binajjira nze nga sente gye ziira nawe okkirizibwa zikola ki osobola ozisindika era nazo ne ziteekebwayo. Kale olukuŋŋaana lwo lwakubeerayo wabula ennaku ze zikyusiddwa. N'olwekyo nekyo tukikumala maanyi yenjiri tujja gibuulya ennaku ana ntono nnyo era wetwogerera zatandise dde okukendeera. Kale no n'olwekyo baganda bange nyongera okusaba nti buli lwa Sunday ennaku enjereere tujja kufunanga ekiseera nga kakati tubeereko omukutu gwaffe ogwa WhatsApp group Revival God's Knowledge Church ogwa WhatsApp group kwe guli bulungi nnyo enjiri kweri ate tusuubira buli omu okubeerako. Buuza ebibuuzo bw'oba olina ekintu kyonna ky'oyitamu buuza, tituli baggale online kwetuli. N'olwekyo buuza ekibuuzo kyo kyonna. Esimu yange manyi nti ogirina 0772308765. Bw'obaayo ng'owulidde naye ng'oyagala ate kugatta ku mukolo guno ku mukutu guno ogwa WhatsApp group ate nagwo era osobola okusindika essimu yo ne tukuteekako. N'olwekyo saagala ogwemu amaanyi olw'ensonga eno yabaddewo kubanga ewa Katonda okusinziira ku Yobu ye yagamba titugenda kufuna ebirungi byereere. Kubanga oyinza ogamba kino kyavudde eri Katonda, yes yakiganyizza, tekiyinza kubaawo nga takiganyizza. Ayinza okuba takyagala ng'okwagala ennyo naye asobola okuganya. Golooza Yesu okufa ku musaalaba kitaffe yali ayagala nnyo omwana wa bwonabwone bw'atyo naye ate yakiganya. N'olwekyo waliwo ebintu ebimu ebitutuukako nga si byangu. Olowooza Katonda yali ayagala ennyo oba Mukama waffe Yesu yali ayagala ennyo Peetero bamubateeke mu kkomera, Pawulo ne Siira yali ayagala nnyo babateekeyo naye yakiganya ne babateekayo naye ate n'amaanyi agaabanunula mu kkomera nabwo ne bagoberera ekitiibwa ne kimaliriza ng'ate era kiddidde Mukama. Kaakati kino kyolina okuyiga nti ebirungi biwa Katonda ekitiibwa bwe bitubifuna okuva gy'ali naye ne mu bibi Sitaani byaleeta Katonda aluusi abiganya ate era neyeefuniramu ekitiibwa. Bw'atyo bwe yaleeta Falaawo kukakanyala yeefunira ekitiibwa ku Falaawo n'amagaali ge. Kale n'olwekyo leka omukristaayo obeere all seasons, leka kubeera nga mulokole ow'amaanyi mu sizoni nnungi zokka. Waliwo ebiseera ebituuka, waliwo abayigizwa baali mu Yerusaalemi ne bayigganyizibwa. Kyotegeeza Yesu teyali taliiwo, yaliwo era yakiganya ne bayigganyizibwa. Naye enkomerero y'okuyigganyizibwa ate era baawangula. N'olwekyo era enjiri nereera ekyabuulwa. Kati teri kiyinza kuziyiza njiri. Okutugamba nti tusabire waka tekitegeeza nti olubaggaddewo enjiri. Tekitegeeza batugambye nti tetujja kugenda kuŋŋaana mu lukuŋŋaana lwaffe olw'enjiri. Enjiri tevuddeewo, enjiri ejja kusigalawo. Kale n'olwekyo ebyo byennyini byali kumazeemu amaanyi naye tebisobola kumala mu maanyi kubanga Katonda wa all seasons, mu seasons eziri too hard enzibu nga zino ate era asigala ye Mukama. Muganda wange simanyi okawuliraako ezino enzibu, waliwo endwadde zino zipandamiki, asigala ye Mukama. Ezituuka n'okugazaawo amasinzizo asigala ye Mukama. Mukama amanyi bulungi nti ateekawo ekiragiro ky'okukuŋŋaana era kiragiro kikulu nnyo. Waliwo bannaffe abamu abatakitegeera bulungi naye kyawandiikibwa nti temulekangayo okukuŋŋaana ng'abalala bwe bayisa. Oba onfuna bulungi? Kati kitegeeza kimu ku biragiro. N'olwekyo obutakuŋŋaana ng'ate oteeka okukuŋŋaana ekyo nakyo kikyamu. Naye olwaleero bwe baba nga okuyita mu mukulembeze w'eggwanga kyalangiddwa nti tetukuŋŋaana, kati ate abo otakuŋŋaana toyina musango. Zeni ne pulezidenti yalangiridde naye talina musango. Togamba nti oba tatya Mukama yono bannange oba yetategeera Katonda si bwe kiri. Naye ate era naye yakikoze kubanga kyabadde kirina okukolebwa. N'olwekyo gwe atakuŋŋaanye kubanga kiragiro kyazze toyina musango, newankubadde omukulembeze yakiwadde naye talina musango. N'olwekyo kati obutakuŋŋaana bwo tebukwesaliza musango kuba tebukukwatako. Naye kino kyolina okusigala ng'okola. Saba. Okusabira waka kirungi na byonna kutendereza waka birungi, bati si kwe kukuŋŋaana. Naye sooka otegeere tekwokukuŋŋaana kuli cancelled, kwasaziddwamu okumala ennaku 42. Kwekyo kye tukyayinawo kati. N'olwekyo tokikumalamu maanyi, ojja kusigala ng'oli mulokole era ojja kusigala ng'oli w'amaanyi singa oneeyisanga ekigambo kya Katonda bwe kiri. Tugamba nti mu bulamu buno obw'okweyawula kati
leka ozimbe obumu bwo obw'amaka go obw'abaana bo kuba buli mwana kati ali kusoma tanatuuka agenda kutuuka essaawa ozimbe amaka go mu kigambo wezimbe mu kigambo biza abaddewo oluusi avaawo mu kweyawula kuno amaka mangi nafunako obujulizi amaka mangi gafunamu nnyo yadde kyali kizibu mu lockdown eyasooka ku nsonga ey'okusabira awamu eyokuwulira ekigambo wamu okusinzizaamu n'okutenderereza awamu saavisi ezo zayamba nnyo amaka agamu agaali gasikatalinze agaali gawukanye nga ekigambo bakitegeera matobotobo kati omusumba oyo yali anyumiza yafuna obudde obukuŋŋaanya obukumaakuma obuzimba famire ye bulungi ye yakiweera obujulizi ng'ate nga musumba ate nga bishop so n'olwekyo wali badde otegeera nti gwe kisinga okuluma naye atera side endala waliwo benefits oba emiganyulo n'olwekyo nakati twaga tweyambisa ekiseera kino okwezza obujja nga famire olumu bwe tutambula ennyo bwe tuddeeyi ne tuweereza abamu nga nebyoweereza olunsi biina ekibulako olw'enneeyisayo eri ekigambo kya Katonda engeri gy'otegeeramu nga naye ereeta obuzibu kati mu kutuula kuno mu kusibirwa waka leka ate westwezze bujja mu kigambo kya Katonda olwaleero nayagadde kwebaddeko ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp group kuliko ka message ako ninabadde ngezaako okwogera mu Yokaana 15 nga njagala kulaga nti bw'abanga onoonya mu kaseera kano ak'okweyawula nga buli famire eri yokka kakasa nnyo nti Yesu ozimba enkolagana naye omwoyo omutukuvu ozimba enkolagana naye banga bwe tubeera mu ye naye muffe tuyinza ebintu byonna abantu bangi bali mu struggle bafuba okukola ebintu kubanga bamanyi nti Katonda yatuwa obuyinza okufuga twagala okufuga byonna kituufu nnyo kituufu ddala okusinza mu lunyiriri vala ddala ku ssula esooka eyalubereberye onyulwa 26 awo kirira tudomine okufuga yatuwa tufuge kati buli muntu alafuubana kyovola mwaga nti bwobanga tofunya kuyamba bwegenda maaso nafuba ojja kukimekinga bwoba ofunya kuyamba it's good go ahead totunula mabega tolemererwa tugwa mu maanyi kubanga we are here to dominate okufuga kankyogere mu Luganda so kakati naye nga tulina okukimanya tojja kimekinga without Jesus toyinza kikola kyekyo ekigambo tikituukirira ng'omuntu ali yekka munnange omwogezi w'oluzungu ali wano njogerera obulungi akagamba ako to dominate omuwabuzi wange wano mu bya English agambye bw'atyo to dominate kagamba musoma mu lubereberye 26 twatondebwa kufuga so naali badde mpalirizibwa yadde mbadde sije ngenda okusookera nere kansookereyo nkulage ensonga zino olunsi bulungi mu macagano oba mu ttuntu ery'olwaleero olunyiriri lino olusoka ogiraba yina egamba bweti mu lunyiriri wa 26 lwabiri lugambye nti kubanga Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli ekyewalula ku nsi babatondedde kukola ki bafugenga to dominate okufuga ekyetonzeza omuntu mu kifaananyi kya Katonda is to dominate kati obusobozi obwo buli mu buli muntu Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ya Katonda mwe yakolera omukazi n'omusajja fembi abakazi n'abasajja tuteekeddwa okufuga kubanga tubeera omuntu omu Katonda n'abawa omukisa Katonda n'abagamba nti mweyongerenga mwalenga mujjuze ensi mugirye mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi ekyo kyonna mukifuge kakati olengera okufuga gye kwava okufuga kwava eno kakati okufuga kuno njagala okitegeera olwaleero tosobola kufuga ng'oli wekka Adamu bino tiyabitegeera bulungi yali tamanyi nti okufuga kwe ebyewalula ebikola kibyonna byonna okufuga kuno kugenda kubeerawo ng'ali ne Mukama
mukama nga ali muye naye nga ali mu mukama bw'atakitegeera era bw'onoosoma 3 wano ojja genda okulaba nga takyafuga agobeddwa bamugobye oba onfuna bulungi bwetuba tulina obudde kansomewo katono kino kye tulina okwegendeza tudominate okufuga tikugenda kubeerawo tolina kyojja kufuga bw'oba toli mu Katonda era bw'oba toli mu Kristo Yesu ojja kufubanga nti ofuge tojja kuba tosobola kufuga wekka kati kankusomere kuno essuula eno eyokusatu olabe okufuga we kwafiira nawwa we kuyinza okukomawo ti osula y'olubereberye Yesu 3 tino omusata gwali mukalabakalaba okusinya ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda ne gugamba omukazi nti bw'atyo yayogera Katonda nti temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku. Olwokubiri omukazi n'agamba omusota nti ebibala eby'emiti egy'omu lusuku tulya. Kati omukazi ayanukula omusota. Olwokusatu nti wabula ebibala eby'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newakubadde okugukwatako muleme okufa. Olwokuna omusota ne gutandika okuyiiya omukazi. Omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa kubanga Katonda amanyi olunaku lumugulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka nammwe mulibanga Katonda okumanya obulungi n'obubi. Olw'omukaaga omukazi bwe yalaba ng'omuti gukoze gutya nga mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi n'anoga ku bibala byagwo n'alya n'awa era ne ku musajja we naye n'alya. Olw'omusanvu amaaso gaabwe bombi ne gazibuka ne beetegeera nga bali bwereere ne batunga amalagala g'emiti ne beekolera ebyokwambala. Wulira wansi wano Nyawulira eddoboozi lya Mukama Katonda mu lusuku mu kiseera eky'empewo awo mu winter musajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti oli buyiwa. Amangu ago omusajja nawe n'ayogera nti mpulidde eddoboozi ly'omu lusuku n'entya kubanga mbadde ndi bwereere. Naye n'ayogera nti ani eyakubuulira nti obadde bwereere olidde ku muti gwe nabalagira obutagulyangako? Omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeera naye yanange yampadde omuti n'enkola ntya n'endya. Mukama Katonda n'agamba omukazi nti kino kiki ky'okoze? Omukazi n'ayogera nti omusota gunsenzesende n'endya. Mukama Katonda n'agamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa gwe okusinga enso. Ebikolimo wano byonna kati byajjira omusota ne bijjira omukazi ne bijjira omusajja. Kakati abakolimiddwa tebafuga. Okuva ku olwo bonokirya wansi n'atandika okubonaabona embeera ulima amaggwa g'ensi eno kagamba okubonaabona okwatandikira tudominate okufuga ne kukola kutya ne kuggwaawo. Kati fe ab'omulembe guno tusomawo wali ne tusobola nti tufuge. Bw'oba toli mu Katonda tosobola kufuga. Bino ebintu Katonda tabikuwa gwe weeyise nga bw'oyagala. Olina okutambula ne Mukama. Kyovudde Yokaana mu Njiri ya Mukama waffe Yesu kubanga Yesu ono yakomyawo ekyafa mu lusuku. Omusota gwaleeta pulobulemu ne pulobulemu eno agimalawo ye Yesu akomyawo omuntu eri Katonda eyali yadduka olw'okulya ekibala olw'obujeemu. Kaakati owulira wano kaakati wuuno ayogera mu Njiri. Mu Njiri ya Yokaana essula ya 15 olunyiriri nalwo luno katuve ne ku lusooka. Atandika n'ekigamba bwe kiti nti nze ndi muzabbibu ogw'amazima n'ekitange ye mulimi. Buli ttabi eriri mu nze eribala ebibala alirongosa eritabala bibala alijjawo na buli eribala ebibala alirongosa lyeyongerenga okubala. Olwokusatu bwe mmwe kaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Olwokuna mubeere mu nze nange mummwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze. Olwokutaano nze muzabbibu mmwe matabi abeera mu nze nange muyiye oyo abala ebibala bingi kubanga watali nze temuliiko kye muyinza kukola. Oluganda ompulira kati banaffe mu ndagaano empya tuga nti byebyo eby'omulubereberye tudominate okufuga byagaana. Kati nkomyewo okutabaganya mmwe
ne kitaffe. Okay, naye muyina kuba munze kubanga nakuba ekifaananyi nagereza lagade kambawe ekyokulabirako timwetantalanga okulowooza nti bwe muba mwekkamwina kye muyinza kubanga muyinza okukirowooza bwe mutyo ate munnange mujjudde omwoyo babayeeko gamusomye kolegi mukoze ebintu bingi muwulira mwekka keganga mulira ne mutafuna mwoyo mutukuvu bwaba ofuna mu mwoyo mutukuvu oba oyina Yesu nagati mukirowoozanga kyava akuba ekifaananyi nakuba ekifaananyi nga kya muti ogw'omuti ogw'omuzabbibu kakati gwe kubayo nti omuti ogw'omuyembe gwe kubayo nti omuti ogw'ovakkedo gwe kubayo nti omuti ogwa ffene nti kakati mmwe muli matabi ga ffene oba muli matabi ga muzabbibu naye nze ndi nduli abazungu gye bayita system nze ndi nduli amatabi tegalina bwe gasobola kubeera singa enduli teriiwo kuba galya okuva mu nduli bwe galya okuva eri mirandira netambula mpaka mu matabi n'embikoola. Okay, kakati mmwe kyava atugereza tufune ekifaananyi ekituufu nti awataliye tewali kye tuyinza kukola yadde kirungi tetulina kirungi na kimu kye tusobola kukola yadde okwetuusaako mu bulungi. Kale n'olwekyo n'agamba yayogera bino olw'okuba omuntu agera n'agamba Katonda yatuwa obuyinza tufuge olunyiriri ndulabye tulina kufuga bati mutya mufuga mutya mufuga mutya mufuga bufuzi nga muva eri kuwammwe kubanga omanye oluzungu mufuge oluzungu lwaffe lulungi lumanye kakati ate manya bayibuli yino wano gisome lokoka kiriza Yesu akuwa omwoyo omutukuvu kakati obeera mu mwoyo obeera mu ye kati oyinza okukola ebintu byonna kyova oli olw'omusanvu agambye atya nti bwe mubeera mu nze oliya muganda wange bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna kinaabakolerwanga. Okay, musabenga kye mwagala kyonna kigenda kubakolerwanga bwe muba nga muli mu nze. Okawuliraako bwe mubeera mu nze nga mwalokoka ne mujjula omwoyo omutukuvu olwo tuba tuli mu ye naye ng'ali mu ffe nga abalokole bano bamaze okulokoka ate nga ebigambo okuyigiriza kwa Mukama waffe Yesu ebiragiro ennonoze ng'obitambuliramu bw'agamba tobba tobba bw'agamba toyenda bw'agamba sonyiwa sonyiwa kati ebyo byonna bw'oba obitambuliramu gwe bw'agamba nti kati gwe weereza essaala mu ggulu zonna nga bw'ozisabye zigenda kuddibwamu. Bw'oba osabira ggwanga nti nsabira ggwanga lyaffe Uganda leka kuva eri kumala gasaba busabi tagamba nti olwo oluva eri ne mwekuŋŋaanya awo entuumo ze ne mulyoka mugamba nti tuze kusabira ggwanga naye mwe abagenda okusaba muli mu Mukama waffe mwalokoka. Ekyokubiri ebiragiro bya Mukama waffe Yesu biri mu mmwe ngamba ffe abazze okusaba ebiragiro nga Mukama waffe babiragira bwe biri mu Bayibuli mwe tuli. Kale bw'ozuula nga si bwe kiri why don't you repent? Lwaki tiweenenya mu kukuŋŋaana okwo okusaba naddala kale okusabira eggwanga okusabira anything. Kati nze mba nkuweerera amagezi tutomala gasaba busabisebo si buli ssaala nti Katonda agiwuliza okusinza ku byawandiikibwa era si buli asaba nti awulirwa okusinza ku byawandiikibwa naye ate asaba ng'afollowinga principles eziri fundamental ez'obwakabaka bwa Katonda nga bwe zirambikiddwa obulungi mu Bayibuli. Bw'ozuula nga waliwo kyokola ekiri ebweru wa Bayibuli yanguwa okukyenenya mu kusaba okumwezze nga tonatandika na kusaba. Sooka ogambe Katonda bw'ensoma ebyawandiikibwa bigamba mu Makko 16 mu Abaluumi wonna bigamba mugende muwulire enjiri ebitonde byonna mubibuulire enjiri. Akkiriza n'abatizibwa alirokoka nye aligaana omusango guli musinga. Okay, wekubanga guli musinga kakati omuntu osooka ne weebuuza oze kusaba oze kusabira ggwanga ogenda kwesabira oba ogenda kusabira anything. Okay, gwagenda okusaba walokoka kubanga byebigambo bye biri mu ffe walokoka. Okay, bw'oba ti walokoka ebyanuka byogera mu Makko 16 oba nfuna bulungi bakunyole 14 15 16 kirirawo ojja kulaba lugamba nti mugende mubuulye ebitonde byonna akkiriza n'abatizibwa tandikira ku 14 alirokoka ate aligaana omusango guli musinga.
kakati gwasingidde omusango okutuusa maze kwenenya omusango Katonda n'agukujjako ogw'okugaana okulokoka. Temwabulanga essaala nyingi zetusabira abantu baffe zetusabira eggwanga tezikola tezivaamu bibala oluusi. Okay? Kale oli mu Yesu gwe kakati atalokoka ye ate ali ku mabbali awo. Soka wechekinge omale okulokoka. Olyoka osabe osabire abantu osabire eggwanga kuba bino bitukwatako bisabira. Zen kati amaze okulokoka n'akwongerako ekyokubiri nti ng'ebiragiro bye biri mu ggwe babisobola okuba mulokole. Mulokole nenga obba, mulokole nenga oyenda, mulokole nenga gotta abantu nenga mu kanisa obeerayo tuulya gundi baamuse nenga bagamba ye ogenda okunoonyereza okugira nga ate yabadde mulokole kuba kisoboka. Mulokole atamanyi nti okutta kibi, mulokole atamanyi nti okuyiwa omusaayi okutalina musango kyabulabe nnyo eri obulamu bwo ne famire yo n'abaana b'abaana bo bwe batalyenenya. Tomanyi kintu kyokola bw'oyiwa omusaayi gw'omuntu okutalina musango. Kakati nga nawe walokoka kwokukiza Yesu wanika emikono n'owanika bwe bayita abalokole nga watuuse edda ate muba maddala nga gwe nnamba emu. Kakati naawe bw'osaba tewulirwa. Oli mulokole omuyaaye, oli mulokole omubbi, oli mulokole omussi, oli mulokole kagamba yeegaana ebikolwa byo nga byegaana Yesu. Kale ffenna bwe tubanga tuzza okusaba oba kusaba kwa personal soko otegeere nti Katonda teyalagira muntu kuva eri kumala gasaba busabi. As is the terms and the conditions. Era kirungi okitegeera nti obanga institutions ez'enjawulo mu nsi zirina terms and the conditions. Tosobola kubeera mu kitongole bakya poliisi waliwo by'olina okutuukiriza okubeera omupoliisi. Bw'obanga oli mu kitongole kya banka era waliwo terms waliwo requirements z'olina okutuukiriza okubeera omuntu asaavinga. Oba okitegeera bulungi oba omuntu aterekayo. There is terms and conditions. Kati ebitongole byonna birina terms and conditions. Zibina amateeka rules and regulations. Kakati kirungi okukitegeera nti ng'ojja mu institution eya Yesu eri Katonda ng'ojja okusaba soko otegere institution yeno byekkiririzaamu n'ebyetakkirizaamu. Soko otegere terms and conditions. Soko otegere ebikkirizibwa mweno institution n'ebitakkirizibwa. It's not good to think that buli muntu bw'onojjanga mu institution eno ya Yesu oli wakweyisanga bw'oyagala. Tikiriyo ekyo. Oteekwa okukkakkana okwetowaza okufaanane otambule ng'ebyawandiikibwa Biibuli bwe bigamba. Tuli ku mulembe ng'abantu bangi namba ekwata Bayibuli they are many but abaji following a Bible they are few. Kakati bye bireese ebizibu. Temamulanga ebizibu wavaawo enzige waddawo corona ne wavaawo corona namba 19 ne waddawo corona namba 21 ne waddawo corona we Kenya ne waddawo corona tave na South Africa ne wavaayo we India. Ebizibu biri mu kweyongera time to time lwansonga tuganye okufollowinga terms and conditions ez'omuyinza w'ebintu byonna okuyita mu Kristo Yesu. Twogera bwogezi Yesu nenga tutumugoberera. Twefuula abasaba nenga tukondera terms na conditions ezateekebwawo Mukama waffe yali atulagira okusaba. N'olwekyo baganda bange kyenjagala kiri kino tugenda kuba tusabira waka kati naddala abakkiriza bonna. Tusabira waka naye twenenye ebikolwa ebibi byebiziyiza essaala. Tolowooza nti abatemu bava bwe bali muffe munda mu Uganda mwe bali abatta bannaabwe abasaddaaka abaana abawamba abakazi ebikolwa byonna ebibi gye tukoma obutabyenenya obwo bwe bubi. N'olwekyo nkukubira ekkondeera erino muganda wange nange nga bwe neekubira kuba kufenna si kuliko malayika. Leka tufube Bayibuli etufuge, leka tufube Bayibuli eno etufuge. Abantu ne bamemba ba parliament babalayira ne babakwata Bayibuli n'osanga yakutte Bayibuli ate enkya n'omusanga mu ssabo. Nangenze kwebaza bajjajja kubanga bankolera bajjajja ng'ate walayiridde mu Bayibuli. Bayibuli kigambo kya Katonda ye constitution ya Katonda eri abantu. Bonna balowooza nti baagala kukyukira Mukama basoma Bayibuli ne bagigoberera. Bw'ozuula ng'okola bubisi gwesoose ffenna tubadde tukola obubi ne tufuba okukendeeza okukola obubi nga twenenya ebikolwa ebitasaana
nga twenenya ebikolwa ebibi. Awo essaala ze tusaba ziryoke zikkirizibwe. Ziryoke zikkirizibwe. Abooluganda bino ebintu by'obwa Katonda biri nga bwe biteeka okubeera. Ffe tulina okwenenya obifaanana, biri mu Bayibuli si byakukyuka. Waliwo omugenda asomera ekyawandiikibwa kiri wano ngenda kumalira okwo, kiri wano mu Isaaya essula esooka olunywa 43 n'aŋŋamba Musumba nakino kiri mu Bayibuli. Ne mugamba ye ate nze yawandiika Bayibuli. Tuli mu kufuba ffenna kufaanana Bayibuli. Awo ensi yaffe ejja kuwona. Awo abaana baffe bajja kuwona, amaka gaffe gajja kuwona, endwadde zijja kumala zigende. Kubanga bwe nsoma ky'amateeka 28 endwadde ezitawona Bayibuli egaza kujja bwanaabeerawo obutagondera Katonda. Nga bola abo tusalawo gonda ebiragiro president byatadde mu nkola era n'atabigondera bagenda banga fayini. Kakati wote bw'otagondera Bayibuli eno ya Katonda gyateekawo ne bw'oba oli ani ogenda kubonerezebwa. Bwe tofaayo ddala kw'oli, eddaala lyonna kw'oli n'ojeemera ekigambo kya Katonda lindako. Ate ku nsi tuwangaala myaka 2 emyaka sina mingi awangadde mingi 12. Kale byonna bikole ng'omanyire 12 munnange kitono nnyo ku mirembe n'emirembe. Gaana okulokoka weeyisenga ow'ekitalo laga amalala go gonna ate munnange ali mu bifo eby'ebbeeyi. Ate ebifo eby'ebbeeyi golooza ne bakuziika tibagenda bikuziikamu bagenda bikugjamu. Bangi ababibeeramu naye tibabiriimu. N'olwekyo ekifo mw'oli leka kineme okufuukira ekikemo. Naye kwata Bayibuli yo ogisome. Bw'eba egamba kulokoka lokoka, bw'eba egamba kwenenya bikolwa bibi wenenye. Kubanga abali mu kutta abantu osanga nabo bali awo balowooza nti engeri gye bali mu bifo ebimu nga binene. Ekifo kireme kuwa kutta muntu. Ekifo kireme kuwa kutya Katonda kubanga ku nsi togenda kuwangalako myaka mingi muganda wange. Ensi tekweyunuza. Nkugambye awangadde mingi ojja kuwangala 10 ago 12 naye ate gy'ogenza ogenda kuba yeggwe. Yadde kabode bajja kaziika naye ojja kuba yeggwe mwami gundi, yeggwe bulaza gundi, yeggwe sisita gundi. Weerage teekawo amalala go, kola buli kikola kyonna ng'ojeemera Bayibuli eyo. But there is a day lw'olitegeera nti singa nagigondera nenga ate tikikyadziwa advance nga tikyasobola kudda mabega olwo nga gw'oweddeyo. Olwo ng'owedde. Nyina ekyawandiika wano mbadde nsosegera mu Isaaya leka ngendeko eno ebintu tusome Bayibuli. Buli muntu soma Bayibuli kubanga bagenda kusalira omusango ng'ebyawandiikwa bye bigamba. Kobaani Bayibuli yegenda okusalira. Naye waliwo ekigambo kiri wano mu kitabo kya James kya Yakobo, mbaluwa ya Yakobo. Leka nsoke nkikusomere mu ndagaano empya mwekiri mu nkadde mwekiri. Amiina. Tugenda wa Yakobo. Yakobo wuno njoza sura esooka oba olunyirwa 26 kajemba nva naatera okumala nti omuntu yenna esooka Yakobo olunyirwa 26 omuntu yenna bw'alowooza gamba bw'alowooza ne mu kusoma olunyirwa 26 Yakobo oba James esura esooka olunyirwa 26 omuntu yenna bwe yeerowooza nga wa ddiini ndi mu kusoma Bayibuli bw'ataziyiza lulimi lwe naye nga yeerimba omutima gwa ddiini yo teriiko kyegasa. Kati abantu bali ku ddiini bavudde ku Katonda. Walogenda badenjogera nti birina enjawulo. Byanjawulo ssebo. Wuluno olunyiriri Mukama yebazibwe. Omuntu yenna bwerowooza nga wa ddiini nnyo ali mu kifo eky'amaanyi bw'ataziyiza lulimi lwe naye nga yeerimba omutima gw'eddiini yo teriiko kyegasa. Twambukeko kalike nasomera omukulu oli nesimwongerako ne kano nangamba neno Bayibuli. Neno Bayibuli kati gojjali kubeereyo ng'ogulumiza ddiini. Eddiini yanjawulo okulokoka munnange. Bayibuli teyigiriza ddiini, Bayibuli eyigiriza kulokoka. Tuzeeyo tugenze mu Isaaya essula esooka we tubadde. Uliriza amalira awo gwe weesalirewo naye bwoza omusango n'ogamba nze omusango naguziiza mu Uganda naye saagala kunnamula mu kooti ze Uganda nga bakozesa konsoni ya Uganda. Ekyo oba osaaga era bajja kukulamuzayo bakusalira omusango mu konsisoni yennyini era bwe bajja okukusalira. Naawe bw'onoova mu nsi ng'eya Uganda bweteeka okukulamula era Yesu tagenda kukulamuza kirala, agenda kukulamuza Bayibuli. Bw'oba wagaana
ekyo tikijjaawo ye Yesu kulamuza byawandiikibwa byewagaana ali wakusalira musango ng'ebyawandiikibwa bibiri kubanga yagamba kulokoka ng'oli mu bintu birala ajja kubuuza nabiwandiikirawa nabiteeka mu bayibuli kifo ki ng'otunula bbali ng'omusango gukusinga ng'okubonaabona okw'emirembe awe kuva so nga nosanyuseeko emyaka 12 yiga okubala muganda wange onyola 13 kandi kusomera oli mu Isaaya 13 osooka otegeera nti kigwanira okulokoka ate bwomala okulokoka okyuke kubanga n'abalokola abayaaye nabo weebali twetaaga obuyaaye buve mu balokole kubanga era bwobera nga oli mulokole omuyaaye era geyeena era ekyawandiikibwa kijja kukulamula kubanga weekiri 13 olugambo bwe luti temuleetanga nate bitone bitaliimu obubaani bwa muze gyendi emyezi egibonese ne sabbiiti okuyita amakuŋŋaaniro osobola butali butuukirivu nakuŋŋaana kwa ddiini oba nno okiwulidde muganda wange temuleetanga bitone bitaliimu bitaliimu obubaani bwa muzizo gyendi nendooza obulaba bwe bubeera buli kaseera emyezi egibonese ne sabbiiti okuyita amakuŋŋaaniro sisobola butali butuukirivu nakuŋŋaana kwa ddiini olw'14 emyezi egibonese embaga zammwe eziragiddwa obulamu bwange bubikyawa ke kutegana gyendi nkooyo okubigumiikirizanga olw'15 era bwe munaayanjalanga engalo zammwe nga musaba bwe munaayanjalanga engalo zammwe n'abakwekanga amaaso gange weewaawe munaasabanga ebigambo ebingi siwulirenga emikono gyammwe gijjudde omusaayi kakati gwe tandika okubanga okuliriza ddiini tulina eddiini Katonda agamba tabyagala wuuno wano akyawa enkuŋŋaana z'amadiini ayagala ki gamba nti ayagala ki kankuwe kyayagala ojja kutuukayo era ajja kubikugamba ne bw'onaayita emyaka 15 ojja genda ojja kumala ojja genda ne bw'onoyagala oti ojja genda kakati uliya kyeki kyayagala ayogedde mu Isaaya emu takyayagala ddiini kakati ayagala ki bulokozi buubuno wangana namuwakalire bagwa nti munda mulimu omwana olw'abirimu lugamba nti mutunulire nze mulokoke mwe enkomerero zonna ez'ensi kubanga nze Katonda so tewali mulala nge sirokoka abalokoka ole basiru yes you can say like that but the one day ogenda kumiitinga Yesu tagenda kusalira musango abamu oba beggwanga gundi bonna buli muntu alina omubiri Yesu yajja omusalira omusango kakati situfuddeeyo wetwalire waggulu nnyo bambi oli wa kitalo maama nnyabo ate gwali mu ofiisi ey'ebbeeyi naye kati ofiisi ey'ebbeeyi naawe tusobola kubaamu akalowooza loga ndiye gw'osoosa okugibeeramu bameka abaagibeerangamu nga olwali okulambula bijja gye babeebasa so bo emyoyo gyabwe tigiri awo wabula emyoyo gyagenda eri gye girina okugenda okusinza ku bikolwa byabwe kyetuba tugamba buli muntu yenna tukkirize tugondere bayibuli kyeyigiriza tukole bayibuli kyeyigiriza awo tugenda okusimattuka omusango abooluganda nsabe mukama abawa omukisa okujja nga waliyo omulwadde njagala kusabira balwadde oba nsooka kubalokoka bw'oba owulira nti naawe oyagala olokoke nga bayibuli bwekulaze mukama akyawa enkuŋŋaana z'amadiini Isaaya 5:2 ayagala bantu kulokoka mwenna enkomerero z'ensi mulokoke kale bw'oba osazeewo ngoga nti owake leka ndokoke etula ebigambo bino omunange gamba Yesu olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange ndokose okuva olwaleero ndokose Yesu wandika erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu Yesu pomwoyo omutukuvu anyweleze mu bulokozi weebale Yesu kubanga ondokodde okuva olwaleero oli mulokole n'olwekyo ekkanisa bwe zinaba zigguddewo ojja kunoonyereza ekkanisa ekuli okumpi omutukuvu ajja kukuyamba ojja kufuna ekkanisa n'omusumba era weeyanjule mu kkanisa eri omusumba obeere omulokole obe ng'okolerera ebiseera eby'omu maaso emyaka 12 gy'osobola okuwangaala kati nno girabika gyakendeera ne covid wuuno ayongera kugikendeeza n'olwekyo owooluganda nze nkwegayirira nyweza obulokozi bwo bw'oba olokose so kati tugenda kusabira mulwadde mu Mako we twayogedde Mako 16 tiyagamba abantu kulokoka bulokozi ne bakomaawo abamu omusango ne gubasinga abala ne bagusinga yateeka kulaga buno obubonero bugenda n'abo abakkiriza obubonero Mako 16 genda kulinyirwa nga 16:17 awo buno obubonero bugenda n'abo abakkiriza ffenna abaalokoka tuliko obubonero buno akamu ku bwo munaagobanga emizimu mu linnya lyange ffe tosobola kutuwakanya kuba sigo watugamba
balokole bwe yogere ebibyo but fe kyetwogerako tukitegeera era toliwo okututegeerera tekisinga obukulu tumanyi okusoma Bayibuli yatusobola ogitegeera obulungi kakati kye yatugamba abalokole balimba balimba bawosa abantu ne bawona fe tulimba oli mu kulimbisa ffe oba olimbisa Bayibuli kale bw'oba olimbisa Bayibuli ojja gisinkana one day ogenda kubeera ne judgment nge Bayibuli yekusalira ate byenkugamba ojja kubisinkana ne bwe lulibadde n'olwekyo gwagamba nti ndi mulwadde ng'okkiriza kyawandiikibwa buno bono buganda bakiza banagobanga emizimu mu linnya lyange emizimu egireeta endwadde mizimu egikola ebizibu ebyenjawulo ku baana b'abantu kuba sitaani musima emizimu gye kaka tugenda gigoba era tugoberemu n'endwadde zonna tuzigoberemu mu linnya lya Yesu tusabira abalwadde bawone abakkiriza bawone bw'atakkiriza wuunira eyo naye nga okukkiriza akkiriza yawonyezebwa gwe tolowooza nti abakkiriza bafuna lwakukkiriza so tebafuna lwakirala naye nawe nkusabira obeere mubakkiriza tobeera mbawakana mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Mukama tukwebaza olunaku olwaleero nkwebaza olw'ekigambo kye tumaze okusheyalinganibwa bannaffe bamaze okulokoka nsabira oluganda oyo alokose oba oluganda abo balokose nsaba amaanyi ag'omu ggulu Mukama gakke gabanywerize mu bulokozi nsaba bajjuzibwe amaanyi ag'omwoyo omutukuvu Mukama era Mukama banywerezebwe mu baana ba Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nsabira omuntu yenna omulwadde numbagana daimoni ezirumbyaganya abaana b'abantu ezibaleseko endwadde za covid endwadde za cancer hepatitis B na buli kika kya ndwadde emabega wakyo disease waliwo spirits ezo zengoba mu linnya lya Yesu abasawo basobole okujjanjaba obu disease bakukuba empiso bamire empeke bakole byonna naye ngayo daimoni ereeta ekozinga endwadde eyo egiwamanta egitembeeta egyetanga egizunza mu bantu eyo daimoni njigoba ereeta covid njigoba mu linnya lya Yesu njigoba kugwa ya feri yonna mu Uganda njigoba ku mwana wa Katonda yalokoka njigoba ko yatannaba kulokoka mu linnya lya Yesu njigoba Uganda jeva ne jekoma ndagira amaanyi ga Katonda gasumule abalwadde bonna gawonye abalwadde bonna leka amawulire gakyuke ng'abalwadde Mukama wange babeera bakka babeere namba eka abafa babeere 000 batuke ku 0 abalwala batuke ku 0 kwa mukono gwa Mukama saba gugolwe ku Uganda okuwonya bannayuganda bonna abalwadde endwadde ez'enjawulo nga ne covid mwali mu linnya lya Yesu era tusabira ne bannaffe mu East Africa tusaba omukono gwa Mukama gusaturatinge gwonye East Africa yonna tusaba omukono gwa Mukama gusaturatinge gwonye Africa yonna gwonye n'abantu bonna mu nsi ez'enjawulo ne India Mukama leka ekifa okufa kw'abantu ku stopping stani aswale emisango gyonna tugigoba gigenda wala mu nsi enkalu emyojo n'embi egireeta obulwadde egireeta okufa tugiwangula mu linnya lya Yesu yazuukira tugisindika wala mu nsi enkalu tulangirira abantu ba Katonda bonna bawone mu linnya erisinga amannya era Yesu mwana wa Katonda tusabe ne tubebaza amiina Mukama abawe omukisa nsigadde nze bali ewunya John Pokimbowa omusumba wa Revival God's Knowledge Church e Kawempe Mukama